Baramsiza ni batumira ko ne babuza ko my name is Waswa Emmanuel tusiza kuyigana na life saru kupanga tuliziganya nkola ne dikawe cliff sali na basigade ko banga tukutusa ko bine bitu yona Rose Construction kuzilo musanvu mnana mnana chinana munyasa vumwe mchenda mtane kola kuya kuzimba ngabo bitegera kuzimba ne bilali bigenda ko ngebyo bajja bo bekola kuzilo musanvu mnana mnana chinana munyasa vumwe mchenda mtane connectinga nako onakula gulo zabade sawa nga 11 ezaka ungezao omutanda Ronald yes kabaka muenda mutebi yasobodde okubanga akomawo kabaka ono yafutuse ku Jinja Road eyo jikira badde Nairobi gye yavudde yajidde mu nnyonyi yajidde mu convoy ye nga bulijjo yagenda wansi teyalinnya nnyonyi n'okudda yadidde wansi yadidde mu convoy okuva Kenya gye babadde mu holiday okusinziira ku reports twafuna entongole ebano bavepi bakizwa okufulumira babeera bagadde kasate kakusaba kwe bamuta n'agenda benamanya akawunti yali afulumyemu ng'agenze kuwummulako kubanga olubeera ogina emikolo gyabe bagyenaggala bikasagibwa kigambibwa nti afulumamuko so he had to go out agenda afulumeko okubulamu obupya refreshing mind ze alowoleze n'obuganda n'abantu be ababeera mu buganda bwato ssaabasajja kabaka zaabadde saaka 11 mirundu yawe embalala yalabiddwako si embalala eri embalala wani mukono era oda watuuka ng'awulira ku bantu kajambo okulaga nti omutonda mwali era kumidde ebintu by'omutanda bino ebadde bitu controversial kubanga okomutanda lya Black Sins ebigambo byayitinga nawo muganda wange nga bw'okiwulira ebigambo byali bingi nnyo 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 ne boogera kino ne boogera kiri ntuli abapenge ne tuli abalunguye ne tuwulira baani ebintu bino biswaza biswaza some issues si buli nsonga nti olina okuba ng'ogyogerako because Charles Peter Mayiga katikkiro wa Buganda yavaawo n'aclarify nga n'atugamba nti omutanda gyali mulamu awumuddemuko ne nkulabira abantu be bawuuba emitwe nti ate kati simanyi nga namatu tegafaana kati ate omutanda afe si muduga si mweru ate simanyi n'akaddiye nnyo ate n'omutanda muwanvu nnyo abaana baakola nalisi ku intaneti kuno abaana baakola nalisi ku Facebook kuno kati ate point credibility yo mwaboga ebigambo bino ebitasaana bwe biti abefuula bahagazi mu nnyo otandika okuswala abaana bakola zisiyori zitali yo okitegera wano soba beta makemiko wali niboogera kino niboogera kiri niboogera kino niboogera kiri okitegera obalo byogera omusajja n'akomawo kati ayinsoga enda kuddamu kigambe ki nti yali ludda wa nibabigereza simanya kabaka yabadde biki simanya kabaka yakoze bwati men ebintu ebimu tusala ne tubireka ne tusirika no reporting nga ky'oba owulidde bw'aba kabaka aludde okulabikako mu public eye we need to wait for official information katikkiro bagamba nti kabaka taliwo balina okuwa ekisembayo banamole ba kabaka gye bali emmengo wali balina okwogera ekisembayo then who are you okuva olwokubanga kimanya kati ate amatu ganosiga kabaka kimanya kati nyenyindo ewanvuye ennyo ebigambo byafuluma ne bafuluma efaanika abasajja ne bakopyalinga ne kabaka ne bakola ki omulere gwakushopedi yamuja tuwa kabaka tumwagala ne batufumita mu gavumenti ebituli kimanya gavumenti yakumi mutana na biki paka Museveni byavaawo n'ayogera ne baga bannaabe we don't you don't have any right to talk about such things president ko nogani police yakwate abantu bonna abogere byanjo anjo about kabaka watch tegira so ebintu ebintu biwenga tabantu bantu wenga kitibwa tuleme kuba we bulanga amuntu kwa kabaka wabata na bise ku public eye to ina lokusa mu buza wa hali you don't have a right to kubuza kabaka wa akola chi wa wali kati uyo yakomiyo kati buli yavayo naje na watu asamira ndi kabaka simanya koze bwati akoze bwati musigala wa watch tegira where do you remain? So ebintu ebimu you can report kabaka talabikako yes arudde okulabika nimulinda oba kabaka nebutubuulira nti kabaka aliwa oba ali wano oba okitegera zaani okwefula bakagezi mu nnyo kati otuuziza okoze layivu oyogedde bakuwulidde bakomentize bajega bano bagoberedde oba okitegera kati finally the man comes back kati ebintu biswaza biswaza bisula credibility yo oba okitegera okwogera ignorantly this is the problem Ugandans we having social media mujifunde social media we tumala gwogera mwa kabaka taliwo kabaka ali bwati men tuwe ku bantu ekitiibwa this is what people are always complaining about abantu mefunde bereje ku social media omuzungu akola social media eno nga yakukikolerako bintu byamagezi tukiyigireko tukisomereko tukikolereko business naye mu uganda social media mukivumirako mutambulizako mawulire macyamu muddakuli kwasamirako owa okitegeera
kumanyira abantu nakubayisa mu maso. That's the problem we are facing. Now the man is back. What are you going to tell us? So, ebintu binatuswaza tubirekenga. Bomanyanga ndi credibility ya amanyi gwe kemiko ali, oina following ya amanyi, oina lugwe lumbuye, simanyanga penge penge vani. Use that following, okujikola mu ebintu bigasezi. Sibuli kimuntu nokuba ngokimanyi. Sibuli kimuntu nechi commentinga ko. Absence ya kabaka, tetegeza ndi lumavi ya chikolechi, ajiugereko. Owe chitegeda. Atugeza kubanga, yutu ya tutubige. Because we miss words. Buli wate ya umuza hako kumusongezi mu. Chibi. Nisiwe nani kula mzino ngengambo, banga na chango kena kumusongezi mu zili kaka. Anda chila nga chitufu. Because oyoko ya kwa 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 kati kuli yao kena kawake vigambo, onobiza ya mkamwa, akatabio noka simu la yo. Uko chitengela. So, musu wazebi na jemubimufamu, musu wazawa wakobedida. Uko chitengela. That's the problem we are facing. Every time mubile kenga, kawaka yako miyote ya chirunji, katika mbili chie mnamu kulachi. Jewa so Emmanuel.